Mwebale nyo baganda bange banye na ze abagenda maso nokubanga mugobera lifestyle. Ze Salina Sif mwasuze mutya muje baleke jo lwalero. Mwebale nyo kubanga tempos mugoberere nteka teka zona ze tugenda maso nokubanga tempos tubatu sako. Njagala bala musako naisha mse chenja ulo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mwasuze mutya, musiwe mutya, mujibali kejari. By the way, muna aso nyuruso kubanga mbawa maulili. Agata wumi ya matunga mwe. Agenda ku. Emu nanga atoru situwa tunachakula kubanga. Na vye muino kubanga mbimanya. Ensibu wetu wetambula. Katonde atutondele bintu vinja, atutondele amasanyu, na atutondele naku, na atutondele unembele liyao wakati kati. Kwa gamba nti, biona tuino kubanga tumanya, tuino kutambula na vyo. Nauna kwa luarelo, waluo amauli lila gata sanyusa. Abantu mukaga, nga kuliko omuchala uolubuto, bambi bafude, nga batanu weva mufamile emu, bafude tax, chikacha drone weva ingi lide, nga bali mabarige kubo, bambi nga bagenze kuwele kila mgeni ya daba chari de, nebafa nebasanao, ate nabala la kumi, nebagende na kubisago. Kale, embereno, eva decide za wali pakuachi, abamanyi pakuachi la kulugudoro, olwa nebi pakuachi highway, ate mpwezo wabade enjegeno, bwetyo drone namba yubigi luka agansavu mnyagi, yesaba davantu wano, abade bayimiride bali uolugudo, basolo kubanga ate mpwezi, bayimirize motoka, otuwalu mugenyi gubade wagenze maso nukubanga bawelekeda. Ngawe mumanyi, nti ebisele bisinga, munange abagenyi na dala bitundu byeno ewala. Sona wano mchivuga babikolera dala. Nti omugenyi waba chadde waka obe wantu. Bagenda maso nukubanga bamuwelekerako. Munango kubanti ate afuno lugendo lulunji, asolo kuda jiavude, oba jiavalaga. Na ye, munange nagunwe guwabade, aba famile, bagenze maso nukubanga wawelekero omugenyi. Asolo kubanga da jiavude. Okumala okubanti ataba buzizako agamba kale katukulinye musayi ngaba muwe babiyogera mu Luganda abalala katukubenga tukusula kawo abalala katukwa katukulinyire bigambo mubimanyi ebyogerwa mu mbereyo kale nabano we bati bakikoze bawelekere omugenyi asolo kubanga afune motoka emwongera yo agende jiabadde agenda babadde bayimide ku kubo bali ende motoke je kakati no drone jiyafude nebanga ibasabala era bana bafiride ku sport awo wenyini tebasode kubanga tempozi basimatukawo songa ate abalala babiri we badusizza abalala mudwaliro nabo munange kibagenze maso nokubanga bafiriranga bafide mudwaliro eryo eliya pakwa Health Center 4 jebade bagenze maso nokubanga bagezaako kutasobola mbawe nokubanga bafuna obujanjabi kali abalala 10 bo bagenze nebisago. Ajukira nkugambye taxi yabatomedde mwademu abasabaze 11 ababadde batikiddwa 11 kwegamba taxi yabaddege na maso nokubanga ekologwayo ogwo kusabaza abantu 11 bonna bafunye obuvune nenga egambye nti abana bafiriddewo ku certain poza ababiri abantu sidwa mudwaliro ne bafa naye nga kwabo abafudde omukaaga abantu batano ba family emu. Edok sinzira ku DPC owe pakwachi Samuel Lubega bwati yakakasize nsongene na nategeza ati kubana abafudde kwade ko bambi no muchala owolubuto obe yabadde no olubuto irango ono yategerekseka amanyanga Gertrude Giramia ono naye bambi teyasode kubanga asimatuka ero ni yageze maso no kubanga tukakasa nti abamu kubafudde abamu babadde oba abasinga babadde baana nga kuliko ow'emyaka omusanvu, ow'emyaka 10, ow'emyaka 10 n'ogumu n'ow'emyaka 12. Bano bonna bagenze oba Katonda munange yagenze maso n'okubanga ate abazza gyali. Kale ebiseera bisinga abantu bawanuuza aba famire temutambulira wamu bana mulebala okubeera wamu simanya biki naye munaye ntuuka ebantu uko. Bano tebabadde mukubo wakati babadde bali wakubo. Emmotoka gye yabasanze. Kale oluusi yadde ng'abantu tulina ebintu bye tugereesa n'okwogera n'okuwanuuza. Naye waliwo ekintu ekiteewali kakabenje we kaba kazze kye bayita accident. Ate era n'entuuka oweba etuuse etuuka nti entuuka esula n'okusanga yonna oba mbuliri oba wakubanga ffenna tugirina
oba tuzirina zitujja okutuukira ku buli omu w'anaatuukira Allah y'asinga okumanyawo oba Katonda y'amanyiwo kale ebiseera ebisinga omusaba busabi akuwe entuuko oba akuwe enfe ennungi kubanga kitugamba nnyo tukimusabe kwegamba akuwe enfe ennungi etatiisa etasasamaza eta kugamba enfe eyo buli omu gy'anaagamba nti mutuufu yadde okufa weekuli ffenna tulina okufa naye njagala nfe nga gundi kale enfe eyo kifenna gye tusaba ennungi etaliimu kutiisa kusasamaza ate mpozi n'enfe embi enfe embi ezoogerwako oba ezisinga okuba embi ze zimu ku nfa ez'omuliro omuntu okufiira mu muliro kiziiro enfa nzibu nyeeyo enfa ey'okufiira mazzi kwegamba omuntu kubbira oba kulemererwa kussa mazzi bwatyo n'afiiramu eyo naye enfa nzibu nnyo wamu n'enfa ez'accident bannange tewali mutuufu muntu yali agadde kufiira mu kabenje kugamba abantu kutuusa kubatiisa kubeesitaza n'ebirala waliwo n'endala naye okusinziira ku mbeera ze tuwangaliramu mutuufu naye waliwo enfa gy'ogamba ng'omuntu mutuufu tewali agadde namutunulako naye tewaliwo enfa yadde konna kuba kufa waliwo yayinza okugamba konna kuba kufa after all oba ofudde naye oliwo omusanga mbuliri nga mutuufu yayitiddeyo yaza gai na yesali we kudaza ya batafudde kitufu abafudde naye ate tatisa ngamu oba kugamba enfe eyo teringa muntu afiride muliro teringa muntu afiride mazzi teringa muntu afude accident yadde nga bonna babafudde kale tusabe Katonda ffenna enfe nnungi eyo buli omu gy'anaagamba nti wakiri akanfe bwentyo ndani okufa bwenti kale we batu bannaffe nabo webati basodde okubanga tempo zibasimatuka nsiba nnyo nga mbagamba wano nti banaye ekintu kusima ntaana esukka mwemu ku kijja kimu oba ku kitundu kimu bana ekintu ekyo kinene kizitowa era omuntu gwe kyali kituuse kasobola okubuulira nti ne babanga mutuufu si bafamiry mwabula ku kyalo kimu okuliko entaana nnya oba abantu bamirundi n'owo okuzika nga bagamba n'owa 8 n'owa 10 n'owa 12 n'owa nkya ekyamazima kintu ekyo kinene ku kitundu kimu naye just imagine mu famire emu nga mugenda kusima entaana ttaano ku kijja kimu bana ekintu ekyo kinene era tusaba ennyo Katonda abitutaase ebiseera ebisinga tulaba obubenje bafudde 17 naye nga buli famire enako omwomu naye nakyo kibi naye ate nga bano bali mu famire emu saasira abazadde aboluganda abasigaddewo ab'oku kitundu ekyo aboluganda bakona ab'emikwano ekyamazima tusabe nnyo Katonda tutaase embeera eyo kale naffe abavuzi b'emmotoka kimanyi obubenje bubaawo naye ebiseera ebisinga obubenje buno feke nnyini fe ababuleeta yadde nga tubuyita bubenje naye feke nnyini fe abaleetera emmotoka okuba nti munnange ate zifuna obuzibu ovuze emmotoka tomaze gikola service ovuze emmotoka tomaze gikeberako nsimbula emmotoka esibe etya buli kimu kiri kitya ng'osimbudde busimbuzi ogenze ovuze speed mutuufu gy'otalina kuvuga olina kuvugira gwe kennyini gwe yeetwala mu buzibu oba okitegeera ovuze emmotoka mu kifo otalina kwegamba ebintu bino lusifa babireeta wagamba vuga speed atano vuga atano lwaki ovuga nsanvu abagamba vuga ana vuga ana wega nti oba odda ebbali kuba indicator kikole oba ogala kwegamba ebintu ebimu tufeke nnyini tweretera obuzibu naye ate netwekwasa nti bubenje kitufu bubenje gye buli ninaffe tulina okuba abeegendereza nze Salina Sif akumata 10 mpera mwebale nnyo okubanga mugoberera Uganda lifestyle.